Bigambo bingi ne njagala kubuuza okimanyi nti omulambo gw'Oulanya gwayingira mu ggwanga era mwaguletanga ennaku z'omwezi abiri mu lumu omwezi ogwokusatu 2022 Jacob Oulanya ne Robert Mau njagala kubagamba babateeka mu ttiiru omulambo gw'Oulanya ne guyingizibwa ensinga tetegedde nga mwami Museveni ne timu ye bapulaninga okukola omulambo ogwo gukolako ebyambyone n'ebirala kubanga mwenna mukimanyi bulungi Yoweri Kaguta Museveni emizimu n'ebiwangawanga byakkiririzaamu ye mwennyini byamugamba ne bimutegeeza olina okufunayo abantu ba influentials mu regions ez'enjawulo obakolereko emikolo era obawunike Chovola ba mukasera kano omulambo gw'Oulanya gwaletebwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu omwezi ogwokusatu ku ssaawa zaali 12:37 ne guyingizibwa mu ggwanga Uganda Jacob Oulanya omulambo gwe bagumala okuletebwa nga ddiiru yonna bagimanyi mwami Museveni alina okukola ebyambyone bye n'ebintu ebirala era mu kaseera kano bagenda kuvaayo balimba ensi omulambo baguseeyo ku airport bwe baguse ku airport balage tukuva mu nnyonyi Jacob Oulanya omulambo gwaletebwa era Owiny Dollo njagala kugamba katongole nva ku live katongole nva ku internet Owiny Dollo munda gw'omulambo gw'Oulanya siyato muleme kwebuzaabuza magezi bantu mwe tuli mu kubalwanirya ze siva mwacholi Nse sifa mwacholi. I'm telling you this. I'm not a rangi. I'm not an acholi. Katitu jisetu babuli la amazima matufu. Muli mkuli yabi sesemye. Muli mkwebu za magezi. Jacob Oulanya yatiwa. Nebamu wabu tuwa. Abantu bacholi. Njagala bagambe bigambo bino. Nasi kunonga abacholi. Bagezi. Era bangi bagezi. Na ye government ya Museveni. Egenze nesiruwa z'abaana bammwe ne bafuula embulagaza Jacob Oulanya ne timu bavaayo Museveni n'abawa ebifo ne njagala bagamba ebigambo bino Owiny Dollo tuula wansi ompulirize bulungi kuba gwondeese Kabaka wa Buganda yaweewa obutwa gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni era Kabaka ffe ng'Abaganda ne tuvaayo ne tukuba ekintu ekyo Ne tutegeeza abo bonna abakirimu abaali baagala okumisa Kabaka omusu ne Yoweri Kaguta Museveni ne tumugamba kimutuukeko ojja kutegeera eyakwala ojja kuddayo ewammwe Rwanda Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ssebo toyinza mugeraageranya na Jacob Oulanya tosobola mugeraageranya kuyisa Jacob Oulanya ku Kabaka wa Buganda bantu mmwe Muleme kwebuza magezi. Ate njagala okubategeeza. Kabaka wa Buganda ogenda okujjanjabibwa. Yafuluma ennyonyi ya mutwala teyali ya Museveni. Okujjako nga basajja mmwe mwebuza obwongo. Okujjako nga muli basiru. Kyovola bagenda bakozesa mu bitundu byammwe mubeere nga muli banaku. Kyovola bamukyanywa amazzi n'ente. Oplwaki musula mu nnyonyi gye musimba amakaga mu Owiny Dollo. Lwaki temugatwala eri ewammwe mambuka. Babalwanirira. Mwefuda abategeera muli awo muli basiru siru. Zichimbu yeke. Bene na muswa. Omukera agere nyane uwi Kabaka. Museveni. Taba kuba Kabaka wa Buganda. Taba kuba Buganda. Tiyari bade mkure mbeze wano. Era Museveni. Obuyinza enesi ya Kabaka. Gwato chimanyi. Inti Kabaka wa Buganda. Neba jaja mkunchike zari Lancaster. Buganda bajiwanga privilege. Kabaka alientitled n'okuba n'ennyonyi ye. Wakuba n'abanyamulenga abajja. Olaba ennyonyi yatwala Kabaka ye German. KLM.
kabaka sente za mujanja bo Buganda bwira sente zaabo tebakwata muchita vuchaba na Uganda bantu mwe muleme kwa musabu za magezi ngabali mukubatta otudde munno ba musse bachori bando ba imuse bali mugamba babatta nawe olwo kuba gwo lya sente olwo kuba muli mune ba mafias olumba bende. Who are you? Njao kuwa tegeza mwewe naba na Uganda bali yeyo. Ono vyeyo gede na gamba mbomulo kule mbesu wabu eno no ya genderi yenga tebeka la kasa. Kabaka sebo mkumuli la singa Museveni obakuta kabaka singa tori iwo kati. Singa tori iwo. Kwa Owiny Dollo etaka liyo sula kuli ya bene muyenga. Ya bene. Eri etaka liya bene. Museveni siye yali muleta. Oyo kwa weresa. Yabafula haba na kumuachori. Nobongo na abu unsa. Chovula haba batina haba tubamwe. Nemu kwa mungalo. President. Nonsense. Luachi muswazi saba jeja mwe. Mni baba kwezi soku sabirisa. Nobati mau kumiaka joina. Nobati mau mwe namuli yao. Haba tuwe tuwala bangaba chori haba gezi. Bato wa mtu wa mwe, ne muja ne musanyuka, ne muta kula wachi itunu. Owiny Dollo richi sirani, echita kukusika anga chiramu. Owiny Dollo kugambo, sula mutakari ya Buganda. Owiny Dollo, kwatu sibi yeko ya seba na Uganda. Abane kala moja, milambo jijino. Biwuse, biok abana muwasa atadio ne tweet. Bali mkuta abana bakala moja. Bali mbama la wo. Ababa luani liya beba ganda. Abo gira kusonga za mwe beba ganda. Mwe muli yeyo. The son of Achori. Na mwa Achori. Mwe mutanyige mwe the son. The son Oulanya. Nga were za dikiteta. Aise biteke biye chisiru. Abana bali mbasiba. Oulanya chicha akose. Nja kubusa kwa Owiny Dollo. Tunuri na tunuri do msomero. Kwenu Buganda wali wama somero. Mwe mujeno. Luachi musimbeno. Temwe gomba kubitu ala wamwe. Mwaba vena ne Museveni. Mwaba ni mumuli yevi wajoro. Mwaba ni mukomba. Katutuwa gamba. Bantu mwete muturumba. Luna utalo ya tuliko. Owiny Dollo kubusiru wonja gela kubusa. Chibule. Mweyagende mweruwe gwanga. Chibule mchori. Fetute gera. Omumi yaba mumi ne mwaba wafe. Ne mwewe mweza wa san. Chemfamula baba genda bako zesa. Muli mkuruani na wa speaker. Achori. O wa speaker mfunye muchi. No watunuli ya nugamba banabantu chichi. Muli mkuruani na wa speaker. Entebe nene ya inobu kurembeze. No batimau bali mkubali ya kosete. Otuka mbitundubia wa mamatu wa suambu sisira. Muli wano Owiny Dollo. Oye mnyonyo. Sewa muyengari mbugando. Baba doche la bide. Eda takari ya saba sajja kabaka. Muyengas takari ya Owiny Dollo. Kaba gundi wewa mwe, omkulebe sono mnaidoru biri. Museveni yaba uunza. Aba kala moja, bali yeri baba kuma masasi. Etifucho balu anirira, mulimu kulia sente za achibi. Njao kutegeza kwa Owiny Dollo. Okufamu amanyo techa kutuwala wongo. Owiny Dollo Museveni agenda bata. Aba malewo nga mwesi luwaza. Mwabana ba achori. Mufemu bino mbuwa wa sani. Yo sani ngarimu ni mila sani. Ifolaba kasari ni kusasira baganda. Ne tugenda kuba kuba. Tuwa gamba jemuri. Ne bie mukola tuwabu chawa. Yensonga luachi tuwaba gubi. Aba bagundi bakasari ni kusasira. Baluna di mainja. Tugenda na kutuka ne misikiti. Ne banadini tuwalekemu. Banadini averega salisa. Tufurumetu mugambe chisirani gwe. Geno sabide wa Museveni. Mulo za notaru wa kusaga. Banda febatidua. Owiny Dollo na mwete muna firu wa bantu banji. Abana bebatanga kumi na munano yo mumpembe kwe muwereza. Bebaku wabana baba antu hama sasa. Luanga saba sumba ne bamuta. Kati sente sasa sanyisiwa. Okutuwa lola nya. Sika sasa imbetuwa lirera cho. Eno toso wala bite gera. Olumba kabaka. Kabaka wa Buganda mweso nyue. Fakumpolo goma ya Buganda. Ewe mfote mwari bademu singa kabaka wa Buganda. Agamanya aga kuka mwa Owiny Dollo. Nofana nange chisimula. Tugenda kuba kube migo. Batuma mtumanyira.
Mbaba wakaba parameti abe nguru waga amba. Bobby White agenda kudamu achori. Bobby White agenda kudamu achori musula wa. Nutunuli lembele aba humba tutu. Musula wa. Bobby White ni taja kudamu achori. Kwanga batuwe kalakasi sebwe. Bobby White ni goizo mugano kudamu achori. Aha kankubuse. Ababayo gira mbasula wa. Musuleno yewali ya makaga mwe. Nemwefula abamanyi. Bwemba mwogera. Ebigambo bya mutisa tisa. Gwe Owiny Dollo. Kabaka. Takusisa sente za kibi. Fe kabaka fe tumulabirira.